Yes, ku PROJOURN media ensonga zeyongedde okwata wansi ne waggulu ensonga ez'okutemula abantu mu ggwanga erya Uganda era nga buli omu ate ayogera kiki list lumbuye gye yafulumya ekyankalanyiza abanene mu ggwanga erya Uganda ono yeyongedde okupiininga Bobi Wine nti yali mu kikolwa kino nti era abazungu be bamuteekamu omusimbi okubanga ate atemula buli kyaba asanze mwewulirireko tweyongereyo yasinga obutemu oh god mumpulirize bwino gwe tulina embize yemagere mukuru wayo yasinga obutemu bino byonna yabikola era n'abatukuba amasasi yagenda okubafuna bahitmen yagenda basasura sente ziva ebweru zirina gwe ziyitamu nezituka ku mukuru w'embizzi omukuru w'embizzi n'azitwalira embizzi kakati missioni zino zonna ez'okunoonya abanaatutta mukuru w'embizzi embizzi y'emagere mukuru waayo y'anoonya abagenda okukuba abantu mbadde mu maofisi ag'ekitalo agawerako ag'ebyokwerinda nga mbabuuza ekibagaana okukwata abantu bano nga bwino tumulina ekibagaana okubakwata nga bino tumulina bakikola mu ngeri ya nkukutu nnyo missioni ya kukyayisa Museveni abaganda bamukyawe bagenda kusaddaaka ffe batuweeyo bassajja mivule afe mutabani watamala emirundi afe abasiraamu beekyange nga Hamisi Kigundu bamusse kugamba bagenda kugenda nga batta abantu mu bitongole ebyenjawulo okutegera mu bika ebyenjawulo abaganda banyiige bakyawe Museveni effirimbi evuge wabeerewo okwekalakasa Museveni bamuggyeko kati ye missioni eno ey'okutta abantu abantu bakyawe Museveni toyinza gamba nti bassajja mivule Museveni agenda kutta era Museveni nanzita Museveni mumuyita musiru bano abakola obuyeekera within nga babukolera muli munda mu ggwanga nga tebali mu nsiko be babikola